Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbadle siri wako gira siri sebanga dene nyo kunsonga yono. Akapule mbeke muita Dr. Sefuko. Dr. Sefuko, bamsibye Dr. Sefuko, tikitoko, tikitoko, bamu nyumia bichibi tikitoko, simanyi bichibi. Bana, mkusiri kebanga dene, urwale romfu deyo na enjo gira. Urwale kumarilizo kuta Sefuko. Bwebamu tade, alibweru na yara bikecha musibiza, tanna chimanya. Musango kwa musibiza, baba tegu wakufuma bantu na kubavola. Chokate kwa afuru miyeweru, ila chazemu. Ate, nava kuwe yako mie, na walampa omufule. Tuli ya bada walampa kutibu nobeba itogu sana. Ngalimu kufuma, obo kuwebu ula full figure. Bebamu tatate ya walampi mvule. Na joku walampa seka uma. Dr. Sefuko, mkugambe vigambo bino wa manga. Ngenda kukukwata. Mkunyige. Bwena kukwata na mkunyiga. Ndairanti ya Allah. Wallahi, billahi, tallahi. Ensaja kuwawala. Ensaja kuogela. Ensaja kukuta. Nchidamu Dr. Sefuko. Bwe kukwata, nyoko ne wana akaba agajuluju. Chitawo ne wana akole vikwana na jitia. Wallahi, billahi, tallahi, sefu kone kukwata. Toja kudangu. Baja kulajana. Baja kola vyo na. Na yenga angulina. Sefu ko. Jogera mazima. Amazima gali nti Sefuko nze nakukwata. Nze nakwata na yenga nkukwata ku musango ogutali gwange because oba kubanga wali olemeseza abantu okukukwata abasirikale ba full figure obalemeseza okukukwata full figure kunonyereza ebbanga dene pamvu nga wepanka panka mbu gwoina amagezi manji tosobola kukwatibwa. Uhuli lo kukwatiwa kwa Sefuko jekuva. Tewari butio owa. Luari lumu nga antambula. Tuina jetuveyo mu meeting za feza wa kuru. Nga tutula ne full figure. Tupa tuchanyumi ya muhao. Nga tumaliliza meeting za fe. Nga nyumi za Dr. Sefuko bichivye ya kola. Nzeno nalisi vima ina bima ya. Sika manjina kama nyambu. Sima njika vera kutikitoko. Sima njika vumawa. Tukawe muna watu. Sika manjini. Nga full figure ngamba kade wange nyamba. Achimanyi ye full figure zeli msaja msomi wadwe. Sobala kulemele wa nsonga. Buli nsonga muango ya yo. Wallahi billahi tullahi. Sobala kulemele wa. Buli ango ye nsonge yo. Njijeda munga buwevi. Ela nenji wangu la. Ni msaja msomi wadwe cho ino kumanya. Sefuko. Sefuko nebampe namba yo. Full figure. Nambu sirikare we. Beba ampe namba yone bangambo wale meseji zoku bakuata. Okukuku wata. Waba wa sirikale bafuru figa. Meseji zonanga bazi indaka. Elele bangamba Sefuko kakazi koka tembe ya simanyi keka. Nitu ina buli bubili. Waliwoka no simanyi keka luwa. Kulika akalinga akeru na akaduga. Kana akeru waka akalinga aka wangu mwaka. Katona akalinga aka sikitu akalingu lugaru wa mewelu. Na yate ba na yetu demo biyemu. Sefuko. Sefuko. Nse muna nge wembangu kwa na nsosola. Ndiya chaya anti. Manjibu evano nyaba kaza avaluji. Beneba kakoba wembeira na huu. Sosi muna obukulembe ku. Mubukulembe kwa ina Sefuko. Sina kenyinda kwe gomba na kwe zanzika. Kuna kwe garaba anja na huu. Sefuko manjibu evano kwa na wakazi. Nina puli inti migo. Abakazi abange be nina toyinza na baso ngako lugalo sija gambo mukazi wange abakazi abange be nina Sefuko munange nga bampa namba ya kakazi ko nga bangamba twagala twagala Sefuko wabula Sefuko ateme ya kakazi ke boka kwata boka kubira bajja na ye ne bakubba baina ki group baina no buvubuko obulala bulinga busatu. Bata amula abantu batano ba mukaga mukimoto kachawe kino kinuwe chabana nababimbulira mu ngabagamba ndikano ngenda kakwa atolwalero babako yagala
Full figure ky'abantu myokukola nti mukolera oli president advisor kyakubiri gye mudene full figure walamwe temumanyiiyo. Ng'ankwata simu natandika okuwatisapinga n'akawala ako kwolwo olunaku lwennyini olwa Friday. Essaawa zaali mukaaga nenkateerayo hayi ne kazi zange kira bitya gyebalekobe zonna message nzirina ngenda kuzibaleetera ngenda zifulumya. Natigiragana bweka kwata bangamba bali bafulufiga bobo oyagala okukwata sefuko omukwanira mukazi we ye ajja kujira awo nga mukazi simanyi nga mukodomiwo era n'akawala mugenda kawulira ku message nga kwogera mu nze nzija naye ngenda kujja ne mwannyina wange nzirina nzirina nazitereka abantu wa mirundi egi. Obujulizi mbuyina bwa mirundi gyonna nga ntandika kuvuga kintu kyange. Nga WhatsAppinga nakatambulanga kajja we ntuuka wali kulawundi aboutu esimu zonna ze nakubanga natandika ku WhatsAppinga nakakazi ka sefuko nga kandaganga bwe kalina mwannyina waako nga kandaganga bwe kajja naye nga bangamba bansabe emitwalo esatu kuba nakagamba linnya bodo nsange nateete nekagamba naye ngenda kujja n'omwannyina wange sibeera waffe nina birthday simanya empuuba nekagamba tokutuka bwoba olina birthday nze ngenda gikolera yano onaani gwe njogera naye kwolwo lwennyini essaawa n'olunaku lwakutaano n'ennaku z'omwezi byonna vidiyo yange oba gundi yange bwino ngendamu bateerayo ng'akakazi kangamba titwagala emitwalo esatu brother wange aine moloka kino kimoloka kya sefuko bajje ankwase kakazi kange kano katembeya nga enkola yebo baba abasajja mbu bajje nze ngene ne mukazi wange yesefuko addeyo fulufiga ngambo yesefuko yenyini gwe twagala baina okujja na igenda okola ekyo nga nzija tuke natete nga nzira mukakubira nga kazi kagamba bale tuli kibuye kulawundi jangu otukisinkane nga bagamanyina meeting ngenda gamuka soke njivemu nkomewo. Bwe nkoma wonga mbuga magambo kubira jangu tusange ekigundi wali kulaundi ebusega. Ngatuka ebusega kulaundi nga kangamba mbuka kati ne mbukubira. Nkubira kakaze ha tujja ne tulinde mudda kika 10 tujja tukusange. Ne mbagamba nzi simira principles zange simira mtifoti mudda kika 5. Genze wange nansana. Koko katujja tukusange. Na yene kagamba lwachi tojaweka. Olira magazi genkoze soku kukwata sefuko. Na kagamba lwachi tojaweka. Manyo ko mulikoli nyaka pichoje. Ogena tuka wana temo sabe mitwaro 10 ya mafuta. Ya a. Ono manyi na ze mulungi jija mumala. Ngabali nya ngavuga nzija waka nga nabo buje waka. Ngiyeri abantu baba sirikale ba full figure ba connectinze danange connectinga ne full figure. Nebujja wala kutuka mu parking akakazi ne kankubira akawala akakazi ka sefuko simanya ina ne kaivoni simanya na akalala kekani sibumanya na manya nze sibitegeka sesiri ku bintu bino mbu simanya mutu nyomiza tiketoko njikubabu omu nze kambabulire ate kano ka sefuko mukagambe kagenda kundetera okuba tiketoko nsobola jikuba ne jisanya awo ne bajigala nawo mu Uganda oyinza okuba wagwe wawalambye tomutegeera. Echo si chendi kwa sinda tuka kwetu. Na inga nsobola. Okuwa tikito kwa nzo mundu wa mseka umaru. Nebajikana umu Uganda. Ntisobola. Nemanyi. Muna nga ntambula kujanga. Ntula wangenga. Mbandi ya wonga. Kakazi kama kupita. Tukirira wane uo. Mutuke tutusa mpaki ingi. Mpaki ingao. Nga stukano na mutabani uwa inga ngenda kununa kakazi. Gabu vayo ni kasefu kuhu. Ngabuja mtu lawa na mdilo jange. Ebifana nyimbirina. Zino kamere zange zile wakeze tolo de. Ziku ata ebifana nyibia HD. Ziku ata malobo zi. Biona ngeenda biba tera yo. Na yenga sinda biba tera yo. Ngeenda kumala kukwata sefuko. Muteke mukaguli. Nyina wa sefuko bobo chaya gala mutabani uo. Mukasera kano. Mugambe. Muwado kutuke encha sawa mukaga. Nga video jebata deyo. Nono saimamu ija kama uri na mkwaze senso vi. Okutuke encha sawa mukago kwe misana. Nga video yo bajijeyo. Okutuke encha sawa mukago kwe misana. Nga neto ndedi. Okutuke encha sawa mukago. Sefuko njagalo tambule nevi gelevi. Ojo tuke makaga. Nge wane nansana. O neto ndedi vigambo yonjo gedeko.
awatali eto seku kungenda kukwata seja kulajana nyoko nechitawo bajja kulajana mikwano jo bajja kulajana na yenga nkuyina mfuwa msayi.